Reverend James Lubega nga ye musumba w'obusumba bw'ebbira akalaatidde abakkiriza okufaayo nnyo batereza ebyensula byabwe nga kyakubawa okutebenkera mu mitima ne mu bye bakola. Omuntu bw'asula obulungi endowooza ye endaba y'ebintu n'enkola ebeera ya njawulo kubanga w'asula wamusobozesa w'asula wagazi bulungi wamusobozesa okubaako ne byakola n'okuteekateeka obulungi. Omuntu bw'atasula bulungi mwana wattu n'ebimuvaamu. Eruo bidaba nivaganti omukulu yabadde ki. Asinzidde mu kusaamu kanisa jasumbe ya St. Matthew Church of Uganda. Bw'abadde basonda sente z'okuzimba ennyumba y'obusumba buno. Ng'eno ebalirirwamu obukadde bw'ensimbi za kuno Uganda nambu tano. Bw'abadde abuulira ategeezezza nti omuntu yenna bw'asula obulungi. Kimuwa endowooza ennungi kuba omutima gumubawamu. Olwo n'akola by'ateekeddwa okukola n'okwagala. Ng'asinzidde awo n'asaba abakkiriza okufaayo ennyo ku nsula y'abasumba. Olwo essaala ze babasabira zibeereza amaanyi. Omuweereza wa Katonda y'omu ku batandikirwako abandyetaaze okusula obulungi kubanga omuweereza y'endabirwamu y'abo baweererezaamu. Omuweereza lwe lupimo akyaza abagenyi aba buli ngeri. Nakibinge Samson nga ye mukubiriza w'obusumba asabye abakkiriza okuvaayo baddukirira omulimu guno kuba bwe gugwa gwa kuweesa Katonda ekitiibwa nga ye ssentebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu Wakiso Eric Asirye nga ye muwanika w'ekkanisa eno abasabye okuzimba ennyumba eno nga ya kitiibwa. Nkubiriza abantu okufangayo ennyo okukola emirimu gya Katonda. Bira Parish y'emu ku parish ezisinga obunene mu Namirembe Diocese. So parish eno ya maanyi nyira ya nkizo okuba nti no esobo erina okuba nti erina ennyumba efaanana ng'eno. Okusonda ensimbi kugenze okuggwa nga bakuŋŋaanyiza obukadde 15 nga saa minisita Robin Nabbanja abadde asuubira okubeera omugenyi omukulu yeeyamye okuwaayo amabaati gonna aganaasereka ennyumba eno. Katonda nti bwe twali mu ofiisi ya saaba minisita yatusuubiza nti amabaati ajja gatuwa. Kati miliyoni 4.5 ezisondebwa ze ziriko okumaliriza omulimu ogwo gwonna tusobole okulaba ng'omukulu asula mu nnyumba eyo ng'ennaku z'omwezi 24 agenda okujaguza amazaalibwa ga Mukama waffe nga ddala mujja. Omuweereza omusanyufu n'abo baasabira essaala abasabira ezo ezibaleetera akamwenyumwenyu ku matama obwe bumu ku bubaka omusumba bw'awadde ab'ebbira Kiza Peter KSTV. Agaliro.